libadde litya wanje libadde litya gwe mulundi gwo gubadde gusoose oba ya gwe mulundi gwange ogusoose naye era siruddeeyo nvuddeyo mukama w'amaanyi abantu bagala kumanya nsonga ki yakukwazizza oba ani yakusibisizza mwenna mukimanyi bibadde mu mawulire mumanyi yakikoze abamu tebakimanyi bawulire abamu tebakimanyi Abitex omukulu Abitex biri bye yawaaba byali tebyamumala n'alyongeramu okubribinga abantu batukwate mu pakupaku ekiro ssaawa 5 nga babadde batutrakinga naye nze nga mbadde nsuubira banditukubidde ne tujja ne tubaddamu ebibuuzo byabwe naye bayagadde kikola mu ngeri ya kikujjukujju bakikoze mu bukyamu era kyobola tuli out right now we are free kubanga tetulina musango twawadde statement zaffe ye yagenda n'akola ebibye n'abribinga abantu n'asasula abantu batubeezeeyo batusibe naye nga tetulina musango naye ekirungi kya byonna tuvuddeyo kubanga naffe siffe abangu ennyo mutonzi waffe yasalawo si Abitex muviddeyo ku polisi bondi oba musasudde tuviriddeyo ku bondi tetulina kyetusasudde kubanga tetulina musango bya olulala awaabanga ekintu kyalinako obujulizi oba kyamanyiiko bulungi kubanga naffe katugenda musuuwinga okututeekako emisango okutusibisa nga talina evidensi talina bukakafu nti nno ffe abaata akatambi fe okuvaayo tetuli basiru bannaaye navaayo bulungi ne mbagamba mu press conference sinze yasa akatambi ako neziramu ne mbagamba tuli mu bigoberera with law enforcers naye nja kuvaayo mbyogereko maybe oba n'obutabyogerako it is my right ekikulu kya byonna nti wabigoberedde yakwatibwa oba teyakwatibwa yakikola so ffe ebyo byonna byabaawo nga ali eyalekana mu mawulire ffe twali eno nga tubigoberera ebyaffe mu mpola nali sagala biza mu mawulire kubanga n'abantu balowooza sitanti oba biki naye sagala biza mu mawulire nti tusiibeku ebyo tusuleku ebyo katambi bamukutte oyo nali saagala ebyo bintu ebyo so nga ffe tuli mu bidiringa nabyo privately era nga njaga bategeeza n'omuntu twali twamukwata 2 weeks ago yes twali twamukwata ne tumutwala ku poliisi ne tudiringa nabyo privately nga sagala biza mu mawulire kubanga si ekintu ekyokwenyumirizaamu oba ekyokwogerako buli kaseera naye ye ndowooza abadde alaba nga tukola twateekayo lisiti ya show zaffe mwebale abawagizi bange kuwagira Gloria Bugie music kati ngala tuli bize tukola tewali kyatutuukako naye nga tamanyi eno ffe twabidiringa nabyo nasasula abantu batusibe ssaawa 5 imagine lwaki bajja tusiba ssaawa misana batusibye ssaawa 5 nga tushutinga vidiyo nga ne batuggyako awo masimu mangu tebaagala tukole ki tubeeko betutegeeza kwegamba byabadde awo bya bukujjukujju nnyo tebitegereka like sneaky kubanga if it was in a right way tebadde na warrant but if it was in a right way feneo tukubidde twandyerese kubanga ze manyi omusango saagukola so I have no reason to hide nandize nekola ki nembawa statement yange but they didn't call us naye kyona kyekiri engeri gye batukutte we are out we are free era ndi wano comedy store ngenda kuyimba nga bonna bookingibwa shows nezimu sales posting ezimu kiyinza bagamba nti si buli muntu asanyuka si buli muntu eyo nti musanyuka okulaba nga Gloria Bugie omuyimbi omupya azze oba ali mukola bulungi ne mu buli business yonna kisuubirwa so
it's not a surprise that many people are against me, fighting me. Nayenga chenyezo bagamba mutonzi waffe yasalawo. We are out, me and my manager and my bodyguard. We are free, we are alive, we are thankful to God. We are here to perform and we are ready to cooperate with the police. Nencha tuddayo kubatwalira omuntu gwe twakwata. Yedde twavayo byogera because it's my right. Yeah, it's my right to keep it private. It's not a must that I should come out and announce everything. Hey, namukute. Oh, yakoze that. Oh, it was my right. So me nalinjaga busy zebe biveko kubanga nze ndi muyimbi ja promotinga music secho. Chiba savayo byongerayo. Yeah. Kati Abitex muguddeko musango ki? Abitex tetunaba naye tugenda gummugulako. Tusibisanga talina evidence kubanga bina bingi yatufiriza nga video shoot twali tukola ne babisazaamu damages okusula ku police, too many things. Yes, shows all because of something he thinks in his head. Yagamba nti era twakozesa abantu abanjawulo mukubira ng'agamba mbuno amanyi ifa abakata. Okay, tetuganye n'abalala mwenna mubwe mbuto omwali mumanyi naye ogenda otya like mu maaso okusibisa omuntu nga totally very sure because yali asuubiriza nga mu mwenna naye nenvaayo first of all ne clarifying ati siyenze ne tutane public notice. That was first, you should have, after seeing the public notice or the videos, the interviews that came out first, you should have first done some research before wasting our time, money and everything. The shows that we had to cancel because of his games. Oluvannyuma ng'okwatiddwa mucommunicatingzeko naye eriyo okugamba nti oba munnaye kino bwe kityo okusobola okuba nga ajja akuyambako mu ngeri emu oba endala. Nze personally nedda soogedde naye abantu ab'enjawulo abazze okutulaba bamukubidde n'agamba mbuno ye yagambye quote on quote yagambye muno be bamanyi baata akatambi ako ne bamugamba n'omugamba essimu yange yabbibwa era n'omuntu eyakikola eyali blackmailing twamukwata n'agamba obukakafu buli wano tumugamba weebuli buli kimu twakiwadde police twakwata omuntu twamukwatira kyengera buli kimu naye tetwayaga biteeka mu mawulire kati ye kubanga abadde tabimanyi. Ignorance is not an excuse. Gwe obutamanyi abo tosobola buleeta I know sibisa abantu basatu balamba and you cause so many damages because you just thinking. Yeah. Atugambe nti oboneredde nti kino kirina ekyokuyiga kikikuwadde. Mboneredde ku charge. Like okwekwata bu video anyhowly. Nga toliko nkushuwa nti oba ogenda beera safe eri gwe amakulu okumala geesiga buli kumusanga. Ekyo nabonerera dda nakitegeera dda nakiyiga dda era ne mu luyimba lwange olupya si musango nabagamba nekyatuukawo yali x eyakikola yali ya blackmailinga ate nga guno omusango si mupya nali ne police references nali na lopa guno omusango in May 2023 when the blackmail started. Gloria, ensonga zino zaadde zikususseeko nga zikuyinze okutuuka nga muzaddewo okuziyingiramu. Ensonga zino zaadde zikususseeko okutuuka muzaddewo oziyingiramu. Tewali muzadde wange yazingiremu babadde ba omusajja abadde omuwanvu. is a relative, yeah. So zaadde zikususseeko okutuuka okuteekamu. Tezansusseeko ng'amawulire gabatuuseeko eyo ate nga ffe baatugyeko amasimu nga bwe baalabye amawulire bagezezaako okunoonyeza we tuli so they can come and see us. Yeah. Mu kutandika kwa byonna bwe bakukwatidde gwe ng'omukyala bakuyisizza batya bakutwalidde kubamadde na ku video shoot wetukulabiddeko tobadde mu mbeera yeah, batuguddeko bugwi abamu bali mu uniform abalala tebali mu uniform ne bagamba please come with us tebagambe na please come with us ne bagamba okay can I first call my lawyer because I have a right to make a call before arrest ne bagaana ne banzijako essimu ne
netusanga nga manager wange ne bodyguard bo babakutte edda bali kabangali ne batutopinga. We even left the place without paying the bill, like nga batwala omanyi babadde batwala nga ababbi naye nga sibbangako sitangako muntu, nothing. Were you not traumatized? I was very traumatized. That Abitex, if I don't sue you, if you don't pay for the damages, my God is a God of vengeance. Child, ekiwanzo kyajjokuwa olifo kirojja. Mukukukwata okwo wabadde oshutinga luyimba ki maama? Nabadde nshutinga oluyimba olupya olutanafuluma. The title is Nene Nnyo. Enki? Ojja gimanya nga lufulumye. Kubanga munne twagala okumanya ennene omuntu bwagamba nti munnaye Gloria opromotinga ebintu kati ennene enki ngato video birinde mubirinda ate ebyo story ndala nnyo nze nva mukomera. I need therapy. Damages omukulu ezankozinzeeko naye nga abakulu mu ndongo lwaki mukola lwaki temwagaliza ya new generation? Negolooza Abitex yava ku kyokubanga akolemezaamu to an extent kubanga nakati kuba bukyanga akola avayo n'akola bungi ebbanga libadde liyiseeko. Negolooza lwaki akolemezaamu? Kubanga alaba nfuuse ensonga, alaba I have a future. You can know a star when you see one. Kati alaba maybe my future is bright nga bwe yali nnyo ku Alien n'amusukako. Kati naye alaba maybe ono omwana ono azze ansooke mukakkanye mu musala amaanyi naye nga tekijja soboka. Muganda wange mutonzi waffe yasalawo si gwe yandeeta era tojja kunzikiza. Tetugambe obulungi bwe bumuluma. Nedda. They don't want to see anyone coming up better than them. Omuntu abayitako tebaga kulaba muntu abayitako tebaga kulaba muntu ali successful nga tayise mu mikono gyabwe. Kati ngoye promoter ina bayimbi be chovola ba maybe nze alaba nga yali akutezeeko ku kibatu before si sogera ekisinga okwewunyisa sogera ngako naye simulabangako simu meeting nako nothing. Nenga wandikazo mu meeting nebuzangamu ekituufu njagaza ki namukola ki tambukinga ngako maybe nesirabika nothing. Wavayo na kubukinga hizo muyimbira ukivulu wavayo na kubukinga hizo mukolera I don't have an answer for that. Yeah. Mukufunza kwegwanyiza ufunza kwegwanyiza si nedda ekyo ate sikisuubira. Naawe munnaye vidiyo y'engeri gye yafulumamu abasajja tebaasigala kyekimu. Abamu bagamba Gloria Bugie mumuyita janguze, Gloria Bugie bw'ati akutunda mmeka. Bino tewabiwulirako Gloria? Nabiwulira nabiraba ate byankosa tebiri fani kubanga si kye nandyeyagaliza nga nze. Bazadde bwe baalaba ebintu ebyo bakubirako ku ssimu babiraga nti muno omwana akuze ekimala olaba atandise okulaga. Nayogera nabo kubanga nkugambye eno case nagifilinga before so nabategeeza nti kino wekiti ne wekituuseewo waliwo blackmailinga for money or else ajja kuta ebintu bwebiti. Nabategeeza family yange era tebali surprise, bali bakimanyiiko, bali wamu nange. Gloria, bwe twasabye ku press conference wagamba ogenda tandikawo foundation eyambako abaana ab'obuwala. Foundation eyo eri kuki? Nagamba nandiyagadde okutandikawo with help of maybe the government or other people, other parties interested. I would like to start such a thing because it is not about to stop, it's still happening. Yeah. Ne nawe weeta nnyo olimba. Weeta nnyo. Kati